Amakya malungi nga kwagaliza mukwano gwange omulungi eyewaddeyo n'okkiriza okuba nti otambula naffe ebiseera bino naffe bwetyo twewaddeyo ne tugamba katutambule ffenna wakati mu kwongera okuba nga twekenneenya ensonga mu dduniya nga bwe zifaanana. Tukiriziganya obudde buno njagala kutwalako wali munda mu ggwanga lya Ukraine tukyalire ku kitundu ekimanyiddwa nga ekya Avdiivka okutunuulira abasajja bakulu mukwano gwange ab'eggwanga lya Russia bwe batandise okuba nga bawaayo ennangamuntu zino baziwa bannansi b'eggwanga lya Ukraine okubakakasa nti mwakati mufuuliddwa bannansi ba Russia mu bujjuvu oba okitegedde nkugambye abasajja ba Russia batandise okugaba ennangamuntu zino bazigabira bannansi ba Ukraine abasigadde mu kitundu kya Avdiivka. Ajjukira nti Avdiivka enkuyanja y'abantu yadduka olw'olutalo n'esigala y'abantu abatonotono. Kati bano abantu ba bulijjo abadde bakyesigiriza nga buwangalira mu Avdiivka. Russia abo beetandikiddeko ddala ddala ssebo ebawadde nkugambye empapula zonna ebawadde kaada zonna eziboleka nti kati muli bannansi b'eggwanga lya Russia abawedde emirimu abateetaaga muntu yenna bw'atyo abakubba ku nsolobotto so n'olwekyo mutandike okubanga bwe mutyo mudigiddanga bwe mwagala ebiwandiiko mumaze okubanga n'olwekyo mubifuna n'olwekyo muli bannansi ba musajja manyiddwa nga Vladimir Putin abagenda okutandika okufuna services eza gavumenti y'eggwanga lya Russia kale kino no akinyiza bannaffe ba Zelensky nagana ne bannange ebisajja ebyo era bano bannamu obusharifa nkakasa bulungi nti wali olunaku lwa leero ennaku emuli ku mutima ayinza okubanga yagitegeera wamma uziyerizi w'ogamba otyo omugagga wange ssebo nsiima byonna mwebale nnyo okubanga mutambula naffe ebbanga lyonna aba Ashcom Engineering mugamba mutya mwebale nnyo abasajja bange baseba sitiya ni ogamba otya mukama wange agamba atya Ismail Banja Benson Tumukunde abana mutebi mwenaka nsubirenti mukyali mirembe mukama Katonda yebala abankuumidde kati Nathan Lugobe abatumira nnyo bwayise gyasinzireyo oyo musajja wa Zelensky nnyo era bwulira bino Russia byetandise okubanga ekola ebinyiza Nathan Lugobe nno nga bw'okiwulira n'abakyala bonna bawonamu obukyalifa era jja kugamba nti kali wulira agabbi omuntu akubbako ettaka ne yeekolera ekyapa tagenda kusaba kyapa nti nkubbye kati mpe ekyapa akubbako ye ne yeekolera ekyapa kati n'omusajja omulasha yatutte Avdiivka amala omutwala kati takusaba sitampu ya kyalo nti mpa sitampu y'ekyalo yaakolazze n'agamba bannansi nti wamma kati mbawadde mufuuse bantu bange tekyaliyo yenna ayinza okubanga nno bwati aluleeta kale eyo gye twagadde okubanga twolekera ku ddakiika eno okwekenneenya ensonga ssemasonga bwe zitonga bwe zifaanana. Good morning mwenna abanneeyunzeeko muleke tusimbule embalasi tulabe ekibaddewo. Njagala nkutegeeze nti abasajja ab'eggwanga lya Iraq ab'eggwanga lya Russia tebinnaggwa bakyewaddeyo okwongera okubanga balumya abayaaye ne basalawo okulaba nti kati bagaba biwandiiko eri bannansi b'eggwanga erya Ukraine mu kitundu ekimanyiddwa nga Avdiivka kye basobodde okubanga bwe batyo nno bawamba gye buvuddeko. Abasajja batugamba okutandika okukola omulimu guno okuyishuwinga Russian citizenship eri bannansi bano abaasigalira mu kitundu kino ekimanyiddwa nga eky'Avdiivka bwe batyo nno bagamba eyo nteekateeka gye bakoze okwagala okugumya abantu bano mu kitundu ekyo okubalaga nti kati mulina abafaako mulina atekinze responsibility ey'obulamu bwammwe enkulaakulana yammwe ssaako n'okubeera obulungi kwammwe mu kitundu ekyo ekye Avdiivka. Abamu ku bannansi b'eggwanga erya Ukraine abasoose okubanga bafuna obutuuze buno obwa Russia nga bafuna ebibali byonna ebyogera ekyo batugambye nti we have received Russian Federation citizenship oyo bamuyita Dmitry Shevchenko bw'atyo yavuddeyo kubanga abitunnyonnyola. Ono nno njagala nkutegeeze nti ye mubedde bw'atyo abakulembera ku gw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia abarussia gwe bateekako okulembera ekibuga bakiyita Yesinovata ekitundu ekyo kirimu obuvanjuba obwa Avdiivka bw'atyo bwayongedde okubanga mukwano gwange akkaatiriza ensonga eyo n'agamba abantu bano bonna bamaze okubanga bafunye omukisa ogukakasibwako obutuuze obw'eggwanga erya Russian Federation n'olwekyo kati balindirira ekibayita service delivery kyokka obulamu bugenda kutuuka okubanga bubanyumira nnyo. Kati nno njagala nkutegeeze nti minisitule y'ensonga z'ebunaayira y'eggwanga lya Russia evuddeyo n'etuuka
kubange confirming a development zino neegamba kitufu bwe gutyo bwe gubadde abantu abo twagadde okubalaga kati Bannansi abawedde emirimu abeggwanga erimanyiddwa nga erya Russia era bagenda okubanga bafuna buli kimu kyonna ekyetaaga Munnansi wa Russia okufuna abagenda tandika okubanga bakifuna Ukraine kinajjukirwa yatuuka okubanga esikambula y'amagye gaayo okuva mu bitundu bino ebye Avdiivka oluvannyuma lw'ebbanga erisukka myezi ena egy'okulwana kakuuse okwabadde okw'omutawaana omusajja n'amaliriza nga bw'ati akkiriza ng'agamba okufiirwa abajaasi abangi kigasa ki ng'ate ekibuga era bajja kumaliza eventually nga bakirutte Ukraine egamba amagye gaffe muveeyo tuve wano kale n'embeera bw'eti bw'efaanana Russia eno ebadde egezaako advance nga Lore around ebitundu bino ebye Avdiivka okuva n'omwezi ogw'ekkumi wabula amagye ga Ukraine yagezaako okuba nti galemesa embeera naye ejjo lyabalamu omwezi gwa January nga guggwaako omusajja omurussia n'alyoka ayimbula amagye gali gakabikabi mu bungi ddala obw'amaanyi n'ebikola mu bbanga ne ku ttaka ne batandika okubanga basalako Avdiivka mu mbeera eyenkola eyokuba nti batwala ekibuga ekyo aso nti butuuse ku ddakiika eno omusajja omurussia wakati mu kwagala okubanga bw'ati alumya n'ayagala okumaliramu ddala bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine essuubi ng'abalaga nti ekitundu kati tutandise n'okubanga bwe tutyo tutongoza bannaffe abookiwangaliramu nti ekitundu ekyo tumaze okubanga tukitwala okuva nga Russia emaze okutwala ekitundu ekyo Ukraine yasigaliza mulimu gumu gwokka gwakutandika kubanga yeejubisa gamba tubase yadde ekibuga bakitutte naye our soldiers honorably fulfilled their military duty. They did everything possible to destroy the best Russian military units. They inflicted significant losses on the enemy manpower and equipment. Tubakubye ebyokulwanyisa bikubiddwa amagye ga Russia tugase n'ebiringa ebyo kale ng'omuntu yenna yeesudiya bwetyo Ukraine abo yasigalira okubanga etubulira lwakiri butyabu yakuba amajage gwanga la Russia yadde baga kuba nene gamaliriza ngera gasobola okuba nti gatwala ekitundu ekyo akati no Avdiivka kitundu kino ekimanyiddwa ng'otawute lunaba kutandika kyasulwanga mu abantu emitwalo esatu mirambirira wabula Bannansi b'eggwanga erya Ukraine mu Avdiivka abasinga badduka emisinde okwetegula ekibambulira ne badduka abamu ne batuuka okubanga basengula busengulwa Asabiti ezasembyeyo ekibuga ekyabarashe batuuka okubanga bakiwamba meya wa Avdiivka gwe bayita Vitali Barabashe yatugamba nti Avdiivka yasigaddemu abantu nga 940 ekibuga ekyasulwangamu abantu emitwalo esatu we bakiwambidde nga kisulwamu abantu bantu 940 ekikulaga nti oluvannyuma olutalo okubeera olw'omutawaana ennyo bangi ku Bannansi b'eggwanga lino batuuka okubanga badduka kwagala kubanga bataasa obulamu bwabwe nga tebajja kumalako na musajja amanyiddwa nga mukwano gwange Omurusiya kale nno embeera bw'etyo sofa bw'ekyafaananyi naye nga ba experts n'abakungu ba Ukraine babadde bavaayo ne badescribing a methods of Russification of Ukrainians living in Moscow controlled territories nga bagamba nti ekyamazima Russia ekola bubi so kati wano bonna bubi obusika obuwedde emirimu bwe bagezaako okubanga bakola okyali ku Kals TV.